kati nkwebaze kunkubanga nawe bobi wanyi musajja wonyo lwaki lwaki musajja wange nnyo yabadde wali mukubuuza ku bayimbi bamanyi mu Uganda gwasooka n'enyimbazo zonna asasula n'oziyimba n'azimalako kati ngoma ebayimbi ki abayimbi balabe nabadde nsuubira okuteeka ku lineup naye gwe yasoose abalala yaboogeddeko naye gwe yakusoosowaziza nnyo kati gwadde yagaboogerenga kwani nanao gwe ngamba mu kifo kyo mwe bakutadde ngwadde tojaawo baitadde wani gwenga gwe just mondowooza era bantaddewo sikini anti kyekyo kitegeeza nti amazima gasigala amazima gwogamba mbu yefala naye yagambye nti aleni sikini oyo mumanyi naye kyemusabako kiri kimu akole ebirungi byenakola byabaako ebyo byabireke kati nga bibiki byenkoze sofa ndowooza ebyokuba babawunsa ani gwe nagamba yakuba bawunsa ani gwe batwala ku polisi olwokuba bawunsa bavangayo nga mukulu kyo yakuba ali ni sikini gwe batwala gudo ye yakuba mbasimulabisiza oba mbasirabisiza kifaananyi kibi nnyo kuba katenaka yayogedde yakogedde mu luzungu nenga sofanze bujongogera mu luganda nti baga mugezigezi alabira ku nsobi z'abalala esegera nange era abaakola ensobi mbalaba era yensonga kindasolaba abantu addeko nnoku maaso nti waliwo ensobi ezakolebwa zetuli mu ggolola kuba waliwo sapooti ezaali mu kuweebwa abayimbi ate ffe tezibawa nange nsobola okwefuula sebo dikiteeta nengamba endongo yange anaati enkulaga nti endongo tuno gigabana n'abalala nabo abalaba nga batasaanidde kuba naffe tetwagigula era katonda akuwa appointment emu ngaolina ogikozesa obulungi abo ogikozesa obubi takwongerayo ogenda malako abantu emirembe sofa bwokikola olabanga lwabalabanga gwatagwanidde era netubagamba kyogamba katonda fala ate gwagwanidde nga toliyo obanga ajja ajingirako katonda asebo gwe mulamuzi wa katondasibakudaalira just njogera kituufu naloza nti nkudaala bairaba abantu balowooza nfeekinga nnyo obulamu kumbe buno bwe bulamu bwange bwe njogera bwene ebitubere mabbali byenjogera kati baali balina okufeekinga okubeera nze kubanze sirina kufeekinga kubeera bo ya awawulidde otya nga Bobi Wine akulikugunezinze mu bayimbi bonabonabona mu Uganda n'alondayo n'oluyimba olwa lockdown sofa bwe sibako kyamaanyi kyempulidde wabula mmanya nti no kyakabi kuba tukikoza ate tukikoleredde osegera kuba naye akiraba kuba ati amumanyi gwe bulaza tomanyi buzibu buli kuba luyimba ku lujja wano makindi dusuulanga nga kibuli aba magere wala muno mulimu abayimbi mu makindi ngoluyimba terusuula terutuuka nakati bangi gamba kituufu bangi nija negamba nsolo nensogamba ti omwimbi nibuza imbaluyimba kina nematulumanyi kitegeeza nti nooba okoze nooka olusooka nooka oluddako nova ku levo y'okuyimbira bafaani kuba bafaani baba tebaawula music mulungi namubi balabuki naye otuuka okubira oluyimba n'omwimbi n'atulamu n'agamba naye nokakuba kitegeeza oba oyimbye ennyo otuuka osanyusa omusanyusa okategedde okola nnyo ebintu abantu abasinga ne bakuteeka ku Bobi Wine Bobi yakunspiring nnyo okuyingira mu music industry no Bobi Wine nanze obadde yainspiringa nnyo kuyingira mu industry eno bakuba bagamba ejjanzi teribuuka nanzije kati nevudde mu ghetto ghetto zezimu n'entegeera zezimu sibiri weeka muntu nendi waki ndiwe makindye mu ghetto naye kati bwolaba nga waliwo omukulu ogwolinga waliwo yaguyitamuuko okitegeera kaddeni onamuwa respect abati onamu diisinga kuba byendi mukuyita mwanzo ba biyitamu n'okusingawo okitegeera ya kati era waliwo levo gye natuukamu n'enkola nendabanga bantaddeko nnyo foosi senyenge mungi nengamba Bobi Wine nga abadde musajja kuba ayayimbira ebbanga kimanya nze ndi mu myezi banvuma nnyo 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 kati olwo ye abaddeyo emyaka abiri okitegeera kati nze ndi mu levo y'okubeera omugeto akoze byenkoze naye ng'ate bamanyi kuva dda badisinga ghetto bamanyi nga etasobola naye ne levo Bobi Wine n'abalaga nti no omugeto osootuukaku eno levo era be yakiraga waliwo era abawakana nti omugeto tasobola kutuukawo osegera kitegeeza nti abantu baffe bobwebo kati nabawo n'oli ajja n'agamba lyeni kati okubya esooka ove mu ghetto omugamba lwaki nvaayo.
yo ghetto enchaye so ko buzaba ghetto to amari ni mu ghetto avi osegera ghetto ebwe na gama ngo chichi ni dansala okay na ikati chali yo nono jumpo sebo vera strong ogwebera mbiri ku tv oi muri ku tv bado bibude ba kuweba kasebo bagala kuweba ka I'm going to go to the house. Generation. That's your land, but funny bang, but in me a kajangi, no could the one see. At the boy and the button, and you would then you know what we have to take it to. And the banner, I know what they go about to work for us, who have to take our oxen or segue. Make a tattooing about Tabanevi. By that time, you could maybe be tambula, Kachitinga, Oliver Gamati, I would be at a gizzy which you quite a cook, Solomon, where I would eat. Ntigeza kwa chikolachi. Kwa chikolachi na huo gamba na hendo sebo. Wali yaka saji yo stegila. Ila kwa chiri ila. Mpaka ni kutuka kumuntu wa mtu. Ok. Yeah. Nene la yamaliza kusaba. Nchi ebintu vyo kola. Kole ebintu vyo wali ya gade. Mtu wa mshichu ya giza kwa kola. Ya gande kole ebintu vyo wali ya gade abana wa kole. Mba abana baba ganda po. Kole ebintu vyo gendo kumispiring na society. Anti so far. Bien kola. Let's maybe begin to yamba kwa na bang. Ya kubera bosanga dogo na gamanti omwana wa alien te cigarette echimunga ba gamanti no mwana wo muntu goto manyi. Ndoza yabanda kuba kakola kali kolira mu kamera yako. Kaliwa. Kakola ko kalaba. Kakola ayo bati yako gedde ko nnyo. Tulimemu wanda bigambo. Psychologically. Nedda. Bwoba utula no ulirizo gamba. Ezi chigambo bachogera nyo ku muntu abera mu kamera nga tatayina cha alide. Ne wakugamba kola nnyo sinalisa family HT. Ne bwoba olimbika luya. Kati nze byenkola. Bina wewe sa familia yangu shtiva, kuwangu yanzi, tete kula chini, tete boka na yanzi ge, wemanzi ndimo ya imani, na bana wangu bachi. Naya, kusha ge, kwa imbuza la mbwa kapeza la kapanzi, wemanzi ndimo ya, na bana wangu bachi. Naya, kila kwa katuo nuba tende ka, sisi wageni na jiko la chini. Jiwe kama bati. Bati ya kusha ge, kuwangu zobai na chini basi ingapo, tenga na chini nuko balaga. Na tenzi tega la yangu, mwa zobai ya ukanaku ya tata wangu. Kwa kuyajajia wangu, mwende kuja nintegila yagu. Temo ya kutuka ngato mwana wangu, kwa gamba ambu guwe nino ukulaga. Ya ino kumpecho ukula bila kwa. Mwishigila. Kubanga, kwa ya kalingo kamu. Katuka. Kwa goza daku vile mwana ukulaga. Kati wale udeka kalingo kali nti. Mzadi wabaa kola. So zimbe nyumba ngeo no gambo jizimbila bana abu. Na fitu wali kawa nga batata fitu watu kole lila. Nyumba ya bana bange. Kati ya tefe metuli. Sije tuli. Eroja sanga nga tata, elacha ali mnyumba ye, ya gamba, jazimbi na kandari. Nenga, osokuwa na mga mba vamu katituwe baki. Nenga wapawa kula agama, kuya bana vangu, osu mga antikari mulo kajimpe. Weche gede ya, kati wapawe mboze beta, mbla jasibi ya kweza musu. Bobo kolo vivyo. Na vana ni wajani wako levya. Levya. Kazi na vana, izo bayi na vana vana. Nenga mba. Nje wano mzibido bana bangi tukaba genda kujja baba bobe baba ba wasaba abako ete moja kutuka nga bakuze nga buyo mwako zechi yeno nya jasi gura bagaidi nga checho sewe siwe tewe tambula kati nzenga mama wange muwa magezi era nankuru nanga mba kula boti nimuga madeda mukadde kati aga magezi go gali mabali kati ga magezi ga social media kati nze kankune gure ayi munegula ne bikola esegeha ne Chofana limoto nga tamanyo wa social media zinajia. Kati ya generation za chua. Ya kati checho tiri hatu gamba yu. Ya juku batia. Nobody gamba yu. Nobody gamba. Ne alini. Awala tiba kutia. Awala. Bae okuntia batia. Laiko kugwa mkwano nao. Kugwa mu batia. Laiko falling in love with you. Andi zisiri nyomutu wa bachala. Neto chidi yao. Kusegera ndi nyo muntu andongo omuntu sitasebo inokuwa no muntu omwana anyirira ngotambula munaye ani dandi ndi ndi sirimu tambo zine ni moyimi